Zaitiridde muganda wa. Zaitiridde nyingi nyo. Kuba navuga ebibye kasaba muyimiriza anti yimirira. Naye bannange Katonda na musula ko bwati. Takolera wano ne wa muyola okali. Amuzaawo n'asasulaniza dino muwa. Olujegere twagamba lwa mitwalo eki. Kasitandu kukubanga obadde obyanza ku stage awo ninkuteeka. Bato ina mitwalo eki. Ebiri. Nga njongera ku kitebe waggulu. Nga mwebale kulabirira mwana. Omwana yenna mutunude ko yenna nga ageze kirabye kabulungi kinyirira ke kalungi bane mwebalire ddala linda bane mukama afa linda mwana kigo yogera ono first born wompanga mpanga mpanga omayi wali mpanga tubadde naye kuduka duka eliyawo gana maduka agamu Nene chintu chena tegeira. Ati nene chenze nga tegeira. Tiburi chintu chona echibeira u. Chiba nentandi kwa. Ati nene kumerero. Nize nomba denku savu. Ebi ya didara. Tubeleba gumu. Ati tubeleba gumu inkiriza. Kati nkusabe chintu echi. Bine ebi nitu bina. Akadekabi kagenda kutuka. Bigwe u. Oba tuagala. Oba tetwagala. Tumfuna bulungi nyo. Naye baba. Muli nganze ninamu ekirowoozo ekingamba. Nti omukyala ono. Yandibanga ali mu lukwe lw'okubula olw'omwana ono okubula.